akulembedde mu kitambiro kya misa ku kigo kya Our Lady of Equator enkozi Reverend Father Robert Mayega asabye abakristo okunyweza ebika byabwe kubanga ye mpaje gumizo obwakabaka omukulu yatuyiyiriza n'agamba nga tuzze okwebaza tujire mu bika byaffe era wano wensabira nemwe abatalina bika leero mufunewe mugwa kubanga kabaka nga atukulembedde atulamula nga asinziira mu ngeri bbiri asinziira mu bika byaffe ate n'asinziira ne mu buweereza buno bwana mukulu w'ekigo kino Reverend Father John Bosco Sendagala agambye basonze ssente nga bayita mu bika okusitula ebisenge n'empagi omulimu guno gwongera okwanguwa ne ku kalenda yaffe twasalawo ku luno nga 13 tukuŋŋaane mu bika lwaki twasalawo okutona mu bika kubanga tuli mu kitundu kya Buganda tuli mawokota ono akowodde bannankozi okubakwasizaako ku mulimu guno ogwa Katonda omulimu gukyali munene era nga bwe tugulaba kuba twakamaliriza omusingi twetaaga okwambuka waggulu okusitula empagi okusitula ebisenge ate n'okusereka n'okumaliriza ekereziya Mu mbeera y'emu omusumba w'essaza lye Lugazi Christopher Kakooza asabye abaagalana okwettanira obufumbo obutukuvu kubanga Mukama kyasinga okwagala ono bino abyogeredde mu kitambiro ky'emmisa kyayimbye ku ekereziya ya St. Athone of Padua Catholic Parish Kasangalabi awonna abatalina bakweteekateeka mweteeketeeke kubanga nkomawo Yakusaba bwana mukulu atufunira abagole bangi nnyo Ekigo kino ekya St. Athone of Padua Kasangalabi kibadde kijaguza omwaka mulamba okuva lwe kyatandikibwawo era bwana mukulu waakyo Reverend Father Javira Kimuli agamba abakristu bataddemu amaanyi okulaba nga kikulaakulana mwaka guno kati ogw'okubiri kye tugenda okukola kwe kulaba nga tuyooyoota kereziya yaffe nga yonna yonna ekemagana ng'eragira ddala nti kye kifo mwe tusinziza Omukama Katonda waffe Yoza, abakristu bakasangalabi parish wano mu kibuga mukono bibala okuba kumaka ogusooka okumala kumaka ogusooka nga bafuna parish mu misa muno mubaddemu okugatta emigogo gy'abagole ena ng'abaana bibiri bafunye sakalamento lya konfirimansiyo